babadde balina olunaku olwaleero okusiikana sikaali oba Robert Kyagulanyi Ssentamu, muyite security guard. Guno omulimu bagukoze era ddiiru bino bye batuuseko wammanga byenjagala babuulira. Mission ebadde bweti, esookera ddala baadde ba planning okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu, bamubale mu mmotoka gy'atambuliramu bamutuuseeko obulabe. Bano abalabe bamala omutuusaako obulabe, munnange babuuke ganswa boolekere mu bitundu ebirala, bo bakiveemu bakirekaawo bagambe aba ADF be basaanyizaawo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abakulu bano batudde mu meeting eziwerako ne bagamba lwaki Bobi Wine alina amaanyi bwe gati. Olunaku lw'eggulo Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yabadde yiganga, bino byanakuwasa nnyo abakulu bano okuli Dr. Warren Smith Kifefe Besigye ne ttiimu ye, ne bagamba omusajja akyalina amaanyi akyali bw'ati, kye tulina okukola kwe kumuggyawo. Bo baali balowooza nti Bobi Wine agenda sirika era agenda kuva mu by'obufuzi okuva akalulu lwe kaggwa, ne bajja ne bamugulira abantu. Mwalaba olukwe lwa Frank Ashumba n'olwonna Dr. Besigye yalulimu ne pulaani ze nga Kashumba avume Kyagulanyi, balage nti Besigye yagenda okulwana. Era Kashumba Dr. Besigye yakuwa miliyoni 300 okuvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mujukira bulungi Frank Ashumba bwe yavaayo ng'avuma President Robert Kyagulanyi Ssentamu, yafundikiranga nga awaana Dr. Besigye. Era Dr. Besigye script zonna esifuma Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omuwaayiriza n'omuteekako ebigambo ebijweteke, Dr. Besigye yakiinamu omukono. Ntegeezeddwako nti Frank Kashumba M naye yayitibwa bukubirire, waliwo omuganda we omulenzi omu, muganda Frank Kashumba, ono yaweebwa ssente Dr. Besigye okulaba nga balumba Robert Kyagulanyi Ssentamu bamutte. Bwe bamala okumutta, baali bamupulaningidde nga yakayingira bw'ati bamutuke bamulekaawo bagambe aba ADF be bamusizza. Olukwe luno Mayor Ssempebwa Kiyimba yabategeeza Robert Kyagulanyi Ssentamu alina geeti bbiri. Ku ezo geeti bbiri waliwo omuti gwe basobola okulinnya ne bagwa munda, Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abanga ali mukola exercise bamusaanyeewo era kijja kuba kibataasizza. Kubanga bagezezzaako okulaba nga boogera ne Robert Kyagulanyi Ssentamu, ye n'abategeeza nze ndi ku nsonga za Uganda, ndi ku nsonga za kunula muntu wa wansi, abanyapi bano n'abanyamulenge, munnange ne bagamba tukoze tutya, omuvubuka ono akyalina emyaka mingi ate stamina dokita buli gy'alaga zibuze. So abakulu bano ba ntegeezeddwako baamaze dda okufuna diary station eyamata agava ewantu ewamu President Robert Kyagulanyi Ssentamu ganywa. Era ng'omukyala atunda amata bamuwadde miliyoni 7, era amata ago maze okwalaatinga abagatwala, temugezane mugane muno n'amata ago, obutwa bugenda kuteekebwamu. Ekyokubiri, President Robert Kyagulanyi Ssentamu Tone Ssempebwa Kiyimba bagenda waliwo akantu waliwo akafaawo ng'onaatera okuwetewo ewantu awo watekebwewo amataala. Baabase waliwo akazikiza we basobola okuteegera bakutuuseeko obulabe, kubanga bagenze okiraba nti mu kaseera kano oli nsonga era oli kizibu mu lugendo lwabwe olw'okufuuka abafere. Mike Mabikke ddiru yeeno kanjogere owulirize bulungi. Mike Mabikke ne ttiimu yo mu meeting yatutte kasangati olunaku lw'eggulo mwateesezza ebigambo bino bye njagala bannayuganda bawulire era ensi bategeere. Mike Mabikke yategeezezza Samota Lubega Mukaaku, Suleiman Kidandala ne ttiimu yaabwe eyabagezigezi era ababbi abafere nti Bobi Wine bwe tumusaanyaawo akaseera kano ensi tegenda zuukuka, era abantu bajja kulowooza nti munnange Bobi Wine aba ADF n'abantu abalabe bamusaanyizaawo, ne bateekateeka ensite eno era gyetegeddeko bano abasajja bagenda kwefuula abo abalwanirira ne nga mission ya kutta Bobi Wine. Basose ne bagamba lwaki Bobi Wine tajja ku street, bwajja ku street ne bamukuba amasasi. Omusirikale ne bagamba yakikoze nga tagenderedde. Bobi Wine wajjayo omutwe, era nzijukiddeko nti baali bateeseteese mission lwakuba bantu temwakyegendereza. Bobi Wine president we yali ava ku CBS, waliwo akantu akayita ku mmotoka bangi temwakategeera, naye ntegezeddwako yali bomu lwakuba teyabaluka.
bwe yali ava ku CPS olukwe luno lwali lusettingiddwa ng'abakulu bano mwalimu aba ISO ne nga bakolera FDC ne Dr. Besigye nga baagala okumalawo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wulire emboozi. Robert Kyagulanyi Ssentamu, ddayo mu mawulire ag'olunaku olwaleero. Meya we Kasangati abadde ku mwanjo nnyo. Era weebuuze bannabyabufuzi bonna lwaki meya we Kasangati. Tone Ssempebwa Kiyimba ono baamulese mu ddiiru bamulage nti ali mu kintu era bamuwe mission egenda okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omwami gwe bayita Mukaaku. Mukaaku yakolako ne ADF. Era nga Mukaaku ne ttiimu ya Frank Gashumba, muganda w'omulenzi, Ssenyondo, tegezeddwako erinnya lye Ssenyondo. Muteekateeka, mwagala kuwa Besigye, mwamugambye mugenda muwa ekirabo ky'omwezi ku ssowaani nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mugenzi ne mugenda kakasensi. Mugenda kakasensi nti Bobi Wine wanjawulo basajja mmwe. Bannayuganda mubalabye? Mubalabye abantu be tuyina? Bobi Wine mutta waki? The champions. Sitone Ssempebwa Kiyimba. Besigye. Mutusawo. Mulaba Bobi Wine yali ku kituufu. Mulaba Bobi Wine yali ku kituufu. Mwagala kumuta abasajja bano gambye bataddewo olabe waka wa President Kyagulanyi banoonya buli akolayo banoonya ani afumba baagala President Kyagulanyi agendo zuukukanga mugenzi bagambe alusa zaamuse alage zaamuse kyebapulaninga era bano abanyamulenge bagenzo kiraba ne bagamba mu nopu wetuja ocha Kyagulanyi ebisigadde tusobola byandolinga era ntegeze dwako mission yeno Frank Gashumba muganda wa ne Kagame bana abanyamulenge so bali serious bagala okumalawo okulembeza wa Robert Kyagulanyi Ssentamu era njagala bana Uganda mwetegereze bulungi mukaseera kano mugenda kulaba amawulire ebimotoka bya tia gasi ngabiringe bikwata ebimuli mugenda kulaba awo ebyabana b'emmundu bonna nga balinga abakuuma omulangira waabwe bwe beeyogeza bwe bakola ki ne weebuuza singa Kyagulanyi abadde ku street omanyi ekyali badde awo abantu bakuwa Besigye baabakuwa abantu tebabaagala abantu wabakubisa ttiyagaasi emyaka 25 ng'oggala luggi lwa manju oli ne babulookazi ense kubuuse abantu tuyina ensonga lwaki twagala Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bobi Wine yatulwanirira okuva mu nnyimba azatulwanirira byakola tebabiteeka ku mawulire naye ebyammwe babiteekako live. Bobi Wine abeera yekalakasa babiyinza obiteeka ku live yali erira mwabirabako amawulire galeetako kati naye ebyono babiteekako. Nebagira gwe muzeni alemu abeni alemu kati bali mu